Ngebulo mwezi gumu n'ekitundu, ttiimu y'eggwanga y'omuzannyo gw'ebikonde ya bombers okweta mpaka z'okusunsula mawanga agenda okweta mpaka za Olympics. Gavumenti ekubiriziddwa okwata ku ttiimu eno n'ensimbi nga beteekera empaka zino. Empaka zino zigenda kuteekebwa mu ggwanga lya Italy okuva ngenda ku z'omwezi 29 omwezi ogujja okutuuka ngenda ku z'omwezi 12 omwezi ogwokusatu. Moses Muhangi, pulezidenti w'ekibiina ekitwala omuzannyo guno wano munda mu ggwanga, agamba bakyakalubiziddwamu okweteekera empaka zino olw'ebbula ly'ensimbi okuva mu gavumenti ng'eyita mu National Council. Tetunawa kufuna sente za preparinga ttiimu, tetunawa kufuna roadmap ttiimu enetambula etya, kwegamba nti obunafu obuli awo era bwe bugenda otukosa oluusi n'okulemerwa okukwalifayinga, because qualifiers ezaali Senegal ezaali zisinga okuba ennyangu. Ttiimu enasemba okwetaba mpaka zino mu mwaka gwa 2022 era Muhangi agamba bingi gavumenti bye yasuubiza nga n'okutwa kati tebanaabiteeka mu nkola. Ono agamba kino kidiriza omutindo gw'ebikonde wano munda mu ggwanga. Omuntu omukulu asookerwako gwe buvunaanyizibwako yandibadde minister for ebyemizannyo, because yatuuse eddoboozi lyaffe owa President Museveni, yatwala eddoboozi lyaffe mu Parliament. Kati bw'abanga gyatwala eddoboozi bakyalemedde okutwanukula tufune bye twetaaga, kitegeeza we wali obunafu awo, because bw'obanga olaba embeera ebyemizannyo nga tesanyusa, tetulina gyms. Kati for example right now boxing tulina we tusobola kutrainingira ku national level. Empaka z'okusunsulamu zigenda kutaba mawanga agasinga mu nsi yonna, era Moses Muhangi atubudde ku mikisa gya ttiimu eno okukiika okuva mu mpaka zino. Ba boxer bali naturally talented, nti bwe tuba tufunye obudde okweteekateeka obulungi tusobola qualifying sa y'abaana, naye bwe tunaba tetufunye better preparation kijja kuba bit hard okqualifying sa y'omuzannyi yenna. Abasanya okulishali Lumusa Bwoji, David Semuju ne Catherine Nanziri be basembye okukiikirira Uganda mu mpaka z'Olympics, wabula ng'obudde buno tebali ku ttiimu y'eggwanga. Moses Muhangi annyonnyodde ku nsonga eno. Ttiimu gye twalina mu 2022 kati twakakyusa ttiimu almost 2022 mugumu twalina different team, because to giving a chance to young people. Kati right now ttiimu tulina abaana abapya bookya abasobodde okwangula emidaali omusanvu ku African Games. Zino z'empaka ez'omuwendo ogwokubiri ttiimu eno zegenda okwetabamu ng'ezasooka zaateekebwa mu ggwanga lya Cameroon, wabula Uganda teyayisa muzannyi yenna.